nezirika bwe ngamba nti komawo nezikomawo birwa museveni ekyo nakyo nekirabisa kakati nebagwerako ddala ensonyi mawulire ebyebayogedde naye byetunabyogerako edda so twabagamba tetugenda kulekeraawo kola byetukola kuba biri mu mateeka era njagala okuddamu obategeeza tinzira ye Kampala era tugenda kutandikira wetwakuma wenyine so njagadde mbasinkane njogereko nammwe era tudiskasinge ku way forward bakanda bange ebiseera bingi nnyo njagadde nnyo okubajjukiza importance yammwe abali mu diaspora mubaira ba mugaso nnyo si Uganda woka oba mubitundu by'ensi byonna naye wano mu South Africa mwabali mu South Africa mumanyi importance ya diaspora mukimanyi bulungi nnyo gyaba abasajja who are these guys abali balwanagana n'abazungu baba Walter Sisulu ba Robert Sobukwe ba Oliver Tambo ne ba Winnie Mandela baino kufuluma South Africa ebiseera bingi ababe singange Nigeria ababe singange Uganda ababe singange Tanzania be basinga okupushinga wano okutransformingawo Mandela yalimida abasinga bali yes ba Winnie Mandela bali ku ground ne effort yabange eyo yayambanga nnyo tebichukanga baganda bange mwe betulina mu lunaku lwaleero mwe basisulu bebiseera bino mwe banu abakyala bali wano mwe bamirya makeba abebiseera bino mwe abaami abali wano muzeyitayeteira mwe ba Oliver Tambo abebiseera bino so jagala nnyonnyo mumanye how important you are baganda bange struggle yaba Mandela abali wano teyandi making sense singa teyaliko pressure yabo abali betonde South Africa mujukire Uganda bafulumyanga ne passport naye nga bagamba alima batufunire kutala kubanja ayogera bingi bate kaone pressure e Uganda mujukira